omuntu avaro na agenda na akola. Nenga wadda yo notuno ilo mulimu dala chitufu gwa akola. Inga singo badegwe. Tewandi sobo degukola. Ochitegi. Inga tewandi sobo degukola. Nabate geza basobo ni banyabu. Abantu edda mu Afrika. Bajanga ne batu chima. Rampaka. Abasajja bawalabu ne bajja wano. Abasajja abazungu ne bajja wano. Ne batu sibanga mu enjegele. Ne batu twala. Ne batu golomosa. Yiyo Zanzibar, yiyo Mombasa. Ne batuteka ku meli. Ne batutwale Bungereza. Ne batutwale Japan. Ne batutwala mu America. Era abantu bangi babonabona in the direct slave trade. Eyaliwo mu biseera ebyo. Na yesi wezenge chuka chuka. Modern slave trade. Atekati yeta wanye nyo ensi yafe. Yetu mazeo. Modern slave trade. Yes. Yeliwokati. Interalelo. Luliba kusibanga mwa mugua. Na ye guwa nonya sentezo ezi kutwala mubuwambi. Yegwa nonya passport yo. Nononya visa yo. Nwete kamu ne sente za ticket. Nga waya gali de. Binago bifutura. Nengo gena mbuwami. Chiche ngeza kwa kutegeza. Pointi. Mubia nabia nabia okoze okufuba kuota bankani. Okwe waya kwewa deno gena mbuwami mubunyage. Otambu doblamu obuli holistic. Entuyo zo. Okwele keleza. Nokwe wayo. Is it relevant? Kuo does it hold water? Noga matichitufu. Ngenze kankutageze mlangira simwa. Omuntu kastava wano. Oba mwami. Oba mchala. You are losing bigger than what you are getting. Ofira chinene. Okusinga choyingichofuna. Echona chichangu cha kutegeza. Neche ntegeza chechina. Oso wala kola nsimbi nyingi. Oso wala kola obugaga. Neka kutegeza. Buli lwole kama kago wano. Nofuluma nogenda. Nole kwa mchala wo wano. Nole kaba na wo wano. You are losing great. Oso wano kole nsimbi. Kwanye simbi zeli nyinja tezi zitowa. It is right. Neche pita holistic life. Chiga ambanti. Bona gende bulaya. Noge na mbuwa labu. Oba mu America. Nomalaye miaka 10. Omuchala omuleka Uganda. Abana wabaleka Uganda. Wagenda baine miaka 3 oba 4. Okoma wako lumu mu mwaka. Wiki 2 oba 3 noddayo. Ogenda kumayiza ebbanga lyokoledde ebweru wa Uganda. Emyaka 10. Omwana gwaleka nga aine miaka 3 oba 4. Okoma wali miaka 15. Kakati, omuntu atalabira wala, omuntu alabira okumpi, tasobola kutegeera katyabaga kobero yolekedde ng'omwami ow'omumaka. Kyengezako kunyonyola kyekiriwa. Munnayuganda mpuliriza. Bw'oba weewaddeyo okugenda, olese abantu bo wano. Nabategeeza. Amanyi go muntu yenna mu bulamu gali mu famire ye.
Lwanafu na akade, ngenda kunyo nyola akati abaga. Kwa kuleka mchala wo, obo muami wo mu Uganda, gono geno nonye nsimbi. Ngenda chiba nyonyola. Neche nzimba sawa zino chechiriwa. Iti ogezo maze miaka 10. Ewe luwe guanga. Omaze miaka 5. Sina chindi wakagenda, wakamalayo mwaka gumu, owe miezi mukaga. Njaka noteka kuminzani. Okwe wayo kwa kugendo okole. Otetenkanye. Obele mubulumi. Obele mumuzila. Obele mukukubola. Kubanga joli si wamu. Dunemena novi itamu. At the end of the day. Pain yeyo novulumi woyisemu. Singo bugata nechicho gendo okufuna. Bobiteka kuminzani. Does it balance? Awona wa mkutegeleza sebo nawe nyabo ampliriza. Ensimbi zoko zebo luwe guanga ozitese tesotia na rachi na di. Echi soka ozitese tesotia. Echi okubili racho ozitese tesotio. Echi okusatu diro ozitese tese. Rachi nabategeza emu kunkola egendo okubayamba mu abantu abagenze bweruwe gwanga mu abantu abafubye okwelekereza obulumi bwe muyisemu. Do not waste the money you are getting. Temono na nsimbi ze mukolede mu kufuba mukutuyana ne muzi wasting like that. Nabagamba, awamu kumwe, mtu nulira nyoko la business e Uganda. Nena bagamba mu Uganda, yensi, omuli ya minimo jita andika mangu, nena jita weza birthday ya miyake satu. Tegisuka miyake satu nga wejiri. Nga wejiri. Rachi, kubango omuli mungo na gono kuguta andika, gulingango mwano mto. Chomono mtuwa kukula kwe no kuvelo omu gaso, no kuvelo omu lamu obulunji. Endavirira ye, mumiake ja infancy, uwe miake emito, jejisi zira kwe okula kwe no kutambula kwe obulunji. Katinomu ni muweguli. Oli walu weguanga. Osi ndi sensimbi wa kulundi de nkoko, obosi ndi sensimbi wa kule business yona. Oshitake? Kakati, igwa tatu demu business yo kujima mila kubanga toli uo. Egena kutambuletia. Njagala kubate geza. Basi wane banyago. Awali ya waluwe guanga. Stop and don't waste your money. Njagala mbele bantu bagezi. Njagala mulabire bintu wala. Mutunulire nsi. Nelise lyoku satu. So singabu nabona ibalaba. Take nsimbi zo in investments, not in business. Ndala kuchinyweza. Take nsimbi zo mukuzisiga sosikola business. Kubanga toliwo kulabirira business. Toliwo. Echukola makulu obe njaulu wakati wa business na investment. Kwa kubela nti investment oba woli oba woli uo. It is not a day-to-day operation. Teleta ga monitoring na supervision ya budilu naku. Ate chitali ku business. Kubanga business it is a daily cash flow. Ndala kutegeza. Tula wansofu mintilize. Esimbi ze nkoze. Esimbi ze nwaniride. Esimbi ze newado yo kukola. Ingenda ziteka mu investment chi. Era rwachi. Mu Uganda. Nabagamba. Tucha alino omukisa. Inti ensi yafe. Osobola okufuna ettaka eryo obwannannyini. Nga lya chapa.
mu Uganda tuchali no mukisa inti yemu kunsumu kama zagabiride nembera yobudde nunji botunulira nensezi twetolode obese ziliye wala gwebulaya jojo manye mbera weli obudde obulaba it is not favorable for farming na ye Uganda tuchali no mukisa inti tuchali nembera yobudde nunji tulina katale kanene nyo mu bintu ebikolebwa mu Uganda naye ngata abakola tebaliwo njagala tolo mukisorwa lero uwetegereze mu Uganda nyinza kyo kusiga mu nsi yange kye kisoka ekyo kubiri nyinza kyo kusiga mutaka mu Uganda kye kyo kubiri ekyo kusatu kiti kyenta de kutaka eliyo bwemba ndi wakufuna mu atenga afuna mu mulambalamba tukuwe chapa chayo tukusimbire kemiti tujirabirire mpaka rujiri kula okumala miaka 15 nenga tukungula buli miaka 2 buli miaka 8 oba buli miaka 10 eminimu ngajaffe abavunanyizibwa bwana komera wa Uganda oja kusanga ennimiro yo oja kusanga project yo ingelete nsimbi ngechazileta erelizileta okumanya ebisingawo ebitu kwatako nga babangafi oje bulaya aliye boliwe gwanga ali mbuwalabu tukawe kwa ku email ya fe tuandikire obaka ku email admin@bangafi.com tuandikire tukudem tukawe kwa ku website ya fe www.bangafi.com tukawe kwa ku Facebook na ku YouTube Bangafi Company Uganda Limited. Oja kusanga kwa vitu kwa tako, projecti za fezo tuko zeko, ize tu chakola, nezu tuteka teka. Owa tukubile kunamba yesimu. 0 8 7 8 15 16 Ngambye 0 7 8 15 16 Tuja kuba tuongele okulizganya nawe, tuja kuba tuongele okwogera. N'okulaba, tuyinza tyo kuyamba. Naddala gwali ebweruwe gwanga. Mukama bawo omukisa, tunadamu nate wiki ejja, naye teekateeka n'amagezi, manya lwaki oteekateeka, ate togendanga mu buwambi, togendanga mu buddu, nga tolina pulaani ekununula okuva mu buddu.